zama ulide. Neba kafunu ulimi Uganda. Kurubo kula semba. Ne Ugachick. 30 years of serving Uganda. Kumpiri vuma muulu atayogera kwa nyenyeze mpongo. Kuruwata ata akawomera nabuka kwa jijinalize chensuti. Omusito ogwenyi awamansukire nsasiwe gusanu ukida. Nolwecho musawa ngere wachawe chisarabwe na chitanda gira. Abagu njukira kanyomero kago awe bakalira ngaba tutu mchibiba. Waguma Kisuule nzemba kubire ndala inchiene ya lero ya na wanana. Timutia noyo naba taiji mkesele zolu na kuruno. Kampala ne mirirano ichireche nkuba chibade sinzigu. Mbitundwe biyala biyetoro de chibuga. Na ya isa malombe mutaka negata lumira yebale okutuko lera yolu na kungaruno. Kati nkubuli dente ya batoji yetu nudente nebi nyonyoto jebigendo kugwa. Atina olekele dentu jonozi na entoli ingama furungu. Mpozi zingo ya galachi ya lilo chibagali na mudumbizi. Omulide omuomu omuomi mwe papula za maulide tucha abongela. Tose guka ni Ugachick. So tasty tafune juna chuma kaya sana. Ugachick kumikola yewoma. Ugachick kasupu na tuta. Ugachick super ya singa. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Ye, olupapula lui itiwa the daily monitor lwe rusose mutano kati. Mpao dachika ya bade kuita kawome la bosi. Atede de kukarago wewo. Daily monitor wandi sewano na agama ati nsonga izi kuatagana ni nati. Bungereza ze yonge do kukariga. Zile se urutaro furula biswa ululala. Kunsonga za kare kaihura yalikuwa mdumizi wa polisi ya Uganda. Waliwo nati wanezenja ulezi kuataku yalio mdumizi wa polisi ya Uganda. Ogenda kulaba ibisinga Bungereza bine bitunu ulidetia. Balese we chifana incha kare kaihura wano. Nibaliwe kaba nyonyola biwamvu ko ddala nga bagenda bakubikwata chimu kuchimu. Oliokola be ensonga yeguli lino wetu kidolu na kuluwa lero. Dabayo ekitongole ekira muzi kyatudde mu ngeri y'enjawulo okusima emirimu amakulu egikoleddwa omulamuzi opia weri eyavudde mu bulamu bw'ensi eno ng'abulako omwaka gumu gwokka okutuuka ku myaka egyesalira atandike oluwummula. Ekifaananyi ekireeteddwa wano kyabadde kyabalamuzi nga banekedde mu byambalo ebitongole n'abamu ku boofiisa b'ekitongole kya poliisi nga batambuza omubiri gwa opio aweri. Dabayo bigambe bilala bibino wano bigamba nti ababaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga baatadde emikono ku kiwandiiko ekijja obwesige mu minisita Passis na Muganza. Bagamba nti empisa ezaali empisa ziyina engeri gye zaasiiwukamu ezifaanana ekirala. Ebigambo bino biri mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Daily Monitor n'akubuulira ebigambo ebiriwo nti okyajjukira ennaku z'omwezi 13 December omwaka gw'2023. Yali presidenti w'eggwanga lya Iraq Saddam Hussein lwe yakwatibwa. Bino biri muku byebiri byafaayo bwe yasangibwa mu kanya nga yali omukulembeze w'eggwanga bamuziise omwo mwe bamubikkidde. Ebigambo ebyokujjukira biwanvuko naye ebimuku byobyebyo bye nkujjiddeyo. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda His Grace Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu n'alabula abakristaayo n'agamba nti mwegendereze nnyo waliwo bakabona ab'ekikwangala. Kabeita bakabona anga ate mukamasiya yabatuma tebigambe ebyengeri ngenu nabyo bagwanidde okubyetegereza ennyo nalala mbiseera nga bino ebirimu n'ennaku ezaamazaalibwa ga Yesu Kristo. Muno olwaleero mwe muli amawulire amalala gaagano wano ojaggalaba nti pulezidenti wuno yakubye enkyukira ku nsonga ezikwatagana ne road bloka naga nti kakati muzizeewo obumenyi bw'amateeka buno bugwanidde okulwanyisibwa mu ngeri y'obuvunaanyizibwa n'obwegendereza. Labayo musajja wuno omutigize wo mu Kampala si papa tate kati baamutaddeko emisango emirala 10 gyonanga gikwatagana bukulu bya bwansimbi. Ebifaananyi ebiraga bombiri line mukyala we byonojja kubisanga mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Daily Monitor n'akubuulira y'amalala gaagano gagamba nti waliwo omusajja eyo mu bitundu eby'ekiryandongo eyakkidde muliraanwa we n'agenda amutta lwa nnoso emitwalo 9 gyokka. Embajuna bajirese ne bajiragana yomu mchifana nyuwano nti eno giyakozeseza na serenge soli ekalanamu mitwaro 9. Amalala gali mu lupapula runo gaga nogenda galaba bibi no wano ja kubiraba ona wandise wanagamba nti abanonyi bobuda mabakongo baba no n'abantu abalala abatali mu mbere eyo bategesewo kusitula obuliga ku nsalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo mu bitundu ebyebonagana. Na yeno nga bagala wabewewe mirembe mugwanga lino eriri kumuliraano. Abakulembeze kibolekedde okugalawo lufula bino biri ludda wa mu district ye Kayunga nti ensonga ya bujama
nebaga nti obuligo bwebala byerudda wano buzibu ddala, bayinza obutakkiriza kifo kino kwongera kusalirwamu nnyama, kwongera kutundirwamu nnyama abantu abalamu ne bagirya. Mulimu omuko gw'abaana muwanvuko ddala ojja kugusoma wano. Abalina abaana basobola okubaako bye bayiga bwe banaabanga basomye mu bigambo bino. Kakati amalala gali wano gagano onawandiise wano n'agamba nti ensonga ezikwatagana ne Joe Biden n'ebyalowooleza samaze nga Africa babireesemu eggulire eddeneka eribuzeeko akatono okujuza omuko omulambo ku lupapula The Daily Monitor. Daily Monitor awandiise bingi naye byempisaemu olukwakwayo byebyo ebisigadde gw'osobola okubyesomera. Tunulire ebisigaddeyo ku kikopo ky'ensi yonna eky'omupiira ogw'ebigere kya World Cup ekibumbujira Doha mu ggwanga erya Qatar. Kwa bitu kidole unako lwalero amawanga gali gatia enteka tekeze nako ezisigadde ziri zitia zonna mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Njagala kulwerekereza bwerekereza kubanga akadde bwe kaba kantu wala kasiri baggo nyinza obutayongera kuyimirira kunnyonnyola bisigadde ku nsonga eno. HICGI News Agency olupapula olufulumira ku mukutu gwa internet oyinza okugenda yo n'obaako by'osoma wano. Bakubulidde wano ensonga ezikwatagana ne America ne byerowooza naddala kusema zinga Africa ensimbi zefuna nefuna visa nefuna ensimbi zizino obuwumbi 6200 mbona okuva mu visa naddala lukusa olwo lwewa abasaba okuva kusema zinga Africa omwaka tyobutiti mbobo bonna bwe bange bukolereyo kitegeeza nti abettanira okugenda yo bayitirivu. Osobola kubisoma mu The New Vision. Muno lwaleero mwe muli amawulire amalala gagano wano jaggalaba gagamba nti abateeso baasiibuddeyo omulabirizi wa Ndeera. Ebigambo ebyabadde wano biibino ogenda biraba ono wa Ndeera ti ye yabadde ani. Ebigambo ebimukwatako biibino byonna bagenze babinnyonnyola n'engeri gye yavambulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Poliisi egenda kuzaawo road bloka mu biseera bino eby'ennaku enkulu. Fred Enanga ayogerera polisi ya Uganda alina byazannyonnyola wano byonoosobola okwesomera gwe wennyini olyokola be bwe bigenda biddiriŋŋana. Omulamuzi Opia Weri yasiimiddwa olw'emirimu amakula n'ayogerwako nti eddoboozi lye libadde lya nsonga nga tamala googera ayogera ebikikinike. Ne bakubuulira nti abadde mwagazi wa mirembe n'ebirala bingi byonna bibannyonnyola byonoono bisanga wano ku Opia Weri. Bakubuuzizaawo ekibuuzo wano tolooza osuubira ki nga kampuni ya umeme evudde mu byamasannyalaze ga Uganda kiki ekiyinza okuddirira. Ebyo byonna n'ebiddibwamu byonna weebiri wano ojja biraba. Abasajja abagoberezi b'omusajja eyayambalanga ebyeru bisaka baabano baasiimye gavumenti n'enteekateeka zaayo. Owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick. So tasty tafuna junatumakayasana Ugachick sumikola yewoma Ugachick sasukunatuta Ugachick sabayasinga Ugachick 30 years of serving Uganda. Ye olupapula bukeddelwe nkutte kubanga luluwandiise nga lugamba towa boda boda akubye omugole ngumi n'afiirawo. Baleese ebifaananyi wano ebiraga nga bakyateetera luli nga tebamanyi nti ayinza okumwekyusiza n'agenda amuggunda okumujja mu bulamu bw'ensi eno. Ebigambo bino bingiko naye olupapula lwa bukeddelwe lusobola okubikunnyonnyola byonna gwe bw'onooba ng'ofunye ne bwe kinaaba kituluze n'obaako w'ogatandikira. Abakuumi ba Kabaka lwaki gavumenti ekendezeza abakuuma abakulembeze ab'ennono ogenda basanga muno mu bukedde kubanga mwebiri. Daba yoyo mawulira amalala abasuubuzi bajeemedde Kampala Capital City Authority ku by'okuyingira akatale k'e Busega. Siwala nnyo okumpi n'ekibuga Kampala mbu abamu bavuzeeko katono okufuuka ebiwengenekwa bwe baagenze ne beesuula mu bitaba by'amazzi nga baagala okulaga ennaku eyinza okubayonka obutaaba singa bagulawo akatale ako ng'enguudo ezituuka katale kano tezikoleddwa. Bwate abantu abamu bwe banaamala n'okuziteekako ebyamaguzi olwo gunduuza n'endala zinaayitawa okubaako emirimu gye zikola mu katale. Ku makya ga leero onagambye nti okuzannya katemba kunnyamba okubeera omutetenkanya. Mwana muwala atasibazi kuweya ku ssanyu lya bukedde gwe mukoko alabikidde mu bukedde w'olunaku luno olwaleero. Emboozi bwe yagudde amakerenda ebyaddiddwamu n'ebyo byabadde bimubuuzibwa tosobola kuyitawo nga tobirabye. Bukedde akubulidde poliisi bw'ekomezaawo road bloka n'egamba nti leero luno road bloka naddala mu biseera bino eby'ennaku enkulu zaakutabaazibwa okwetooloola ebitundu ebiwerako eby'eggwanga. Ababaka abagoba namuganza kubwa minisita baba no babuzaayo emikono 40 gokka. Abalala babadde bateekako emikono babakuleetedde mu kifaananyi. Wategedde ebyeggwanga erya Ukraine mu Bulaaya bwe lisa abalwanyi ba Russia aba President Vladimir Putin 300 biramba
Ntibano, entamweza abwe nizigwa kufunika. Bukede ya kubulide bigambo, ebyo lutalo nga abasubuzi bebusega, baba ingiza akatale, momanyi. Neba kubulida ogwa sipapa, uguda moku ulirua omu wako ugujia. Omu kubadigize ba mchibuga Kampala ya gali wajibufu ndeko, ntio msango gwe, waku ulirua omu wako ugujia. Daba ya malala gali wano, ya tome lae walu kuwago ba musindi seruzira, unochubulida wano chichino, ujazira ba, kakati ya tende bakuletea yone bigambe bilala wano. Banango lusa kole jiachi kula dima, echisera chitu kaneba mweko kola. Ngabu ensonze chalewe chabikide. Enakati muzirinda kufuka antenga, chumba mkola wamu situkide mbu angudala. Bolinda akala yoku walula, osura o. Situkida mbu situ kizigogendewe gulide kopi. Kubahanga bono nindo kufuka waluta. Yafumira abazu kuruwe mvendi ilwa. Ebi omu kwa angawa guwa msanga kuwalulumba. Negumara kumutonele amaso gana wolovu. Oyinzo kukotokero busa. Zenkwa kwa abu senga muluta nsoze afunye chisekulo.